Kambabuli lwaki Museveni asse abantu bano. One. Oluvannyuma ng'omusinga akomyewo, kasese mwalaza amaanyi nti muyina omwoyo gwa kasese gwadda, nti akaalo ke kasese kadda, kadda akaalo kaliko nnyini wako kasese yennyini, akaalo ke kasese kadda, akaalo kana akaalo kaliko nnyini wako. Ekyo kimu. Ne mugamba mugenda kutema embuzi, enkooko, mulye munywe, musanyuke, mukyakale omusinga yakomyewo. Mukyakale, mudigide. Tabari ya mulie, munabiria mukakasa. Munabiria. Ekyo kimu. Ekyo kimu. Ekyo Museveni achiri nyemu. Tu. Museveni ayagala okusiga omusinga enziro. Nti omusinga bwe yazze. Akabinja kekasi tuse. Kitegeeza Museveni ya mbira bituufu. Saba gambye nti. Museveni takukoze sandagano nga si yagifunamu wewawo. Era abasese mugenda gamba naye omusajja abadde tannaba kujja nga waliwo emirembe lembe. Omusajja ono yandiba ng'alina ekintu. Ekyo Museveni kyayagala. Ayagala okusiiga omusinga enziro n'okulaga ensi yonna nti mulaba. Omusajja ambadde namukwatanga emirembe kakati akantu ke kaako kazuukuse kakirumira mutima. Two. Siri, Museveni ayagala abazungu bamuwe ssente kubanga ali attacked by ebibiina by'obutujju. Fwo. Tayagala kasese mulaga amaanyi ekyunkimaze. Nabagamba bino ebintu byonna biggwekerera mu kubaninga ebibiina by'obufuzi oba ekibiina kya Nuupu. His Excellency Kyagulanyi ne Rubongo yasaba gamba bwe mba nga nayogera ekintu ekyo ky'okuwamba amasomero nga mulimu erinnya lyo. His Excellency, Your Excellency Kyagulanyi Sentamu ne Secretary General David Rubongo yasaba gamba kati kiri bwe kiba kituukiridde ate mmwe mwebereremu. Nze sijjangako wano ne njiya kintu weewaawo mu Mukama waffe Yesu. Ekitaatuukirira baakisuula. Gundi bye batannasuula mujja biraba. Ekirala, Museveni okuteeka obunkenke mu ggwanga atudiverting atujje ku pressure gye tumutaddeko. Ebyo Museveni byazze atufugirako. Ate bye tutagenda kuvaako. Weewaawo Museveni agenda kuvaako olw'ensonga z'engendo bbawo.